Mukwano kulika gy'obadde kulikayo omwagalwa. Okuva ku makya siteeredde ddiiro n'otuukira wano. Yeebale Mukama k'otusseemu nageno tuzze tutuno. Wano tubadde mu kyeya okuva lwe wavaawo n'empotoka. Ne baseka ne banjeya mbwali wafukirira eyali assalira era bwe mmanna kuyisa bubi ku lulimu nange sasira. Gira tuula ndayira ku luno weebe kitosibiddira. Gira onyambeko wano tukuma akaliro kaffe tuve mu butiti ssebo. Akaliro mama munnange tetukazikiza. Omanyi buli kimu kyabalamu nze. Lino ttaka ggimu k'osiga nabala amatooke ndiko n'amayuni. Ndi musiri gwa ffene n'emboga ze maama yankuma n'omuddo nakola. Kati buli kimu kyabala yansensula amatabi n'obukoola. Ebigimusa nabyo byanoga yafukirira bulungi ng'ekyeya kisuse. Akasana kalema okunjokya yankuza natuuka okumulisa nga buli kyasako kiri mu birimba. Nina bingi by'otannalaba, nina bingi ebyekwese munda eno. Nze kaba ntendekwa najjula kaffe. Nina bingi by'otannalaba mwami Ssebunya, bingi ebyekwese munda eno. Nze kaba ntendeka najjula akaffe.